Mwebale kutugoberera atusinzira ku Uganda lifestyle nze waswa Emmanuel tubiranga okubanga tukutusako byotategedde byotategedde ne tubyongera bwe munungula kuba ebisinga mba mwabitegedde but we give you a bigger picture are we together kakati Sheebah Karungi aina project yatandikawo eyokola pads zabaita holic pads mu holic investments side income mukoledde sente so far tetambudde bubi yatandikawo project nga yagala buli mwana omuwala wakiri afunye ku padi naye nga tagenda gaba za bwerere era bwatyo olw'omukyala ali e Bungereza I'm forgetting the name omukyala ono yekwatagana ne Sheebah Karungi bagende nga bagabira abaana b'obuwala abatasobola kufuna padi ez'okwambala mu biseera byabwe ebya menstruation bwe batyo omukyala ono yanikukuba nga teekamu akasente to make sure nti people can get pads either at a low price oba ku bwerere bwatyo abamu ku basobola okubentegeddeko abafunye mu kintu kino be baana b'obuwala aba she cranes aba under 17 babawadde paketi za padi 10 mu 5 wali mu nkambi we bali nga beteekateekera okugenda mu under 17 Africa Cup ezigenda okubeera e Cameroon Sheebah bwatyo yasuse ne ttiimu ye yonna ng'ekulembeddwa Jeff Chiwa Budiru n'abasigadde to make sure nti bagenda balabike nti batuukiriza ekigendererwa kye eky'okupromotinga Sheebah ng'omuyimbi ssaako n'okutunda padi zaabwe jukira Sheebah employing omwana omuwala amanyikiddwa nga Patricia n'abakooza owa City Arosi oba owa Triplets abeereko omu ku ba brand ambassadors batunde padi zino mu baana b'amasomero era ng'obwa ekintu kirungi bwali wakute padi 15 n'agamba nti abaana bano zibeyambise oba bazeyambise mu biseera byabwe basobole okubanga mwana tu ekintu bakikuba buteddiza so bwe batyo n'akwata padi zino n'aziwa mu nkambi ya ttiimu y'eggwanga eya under 17 Sheekranes balabike nti munnange basobole okwekuuma nga bali very very smart and sanitary awe tugeza so z'ekyo abaana Uganda bangi balina obuzibu tafuna padi zino ate nga siza be mwana tu naye 13 mu 5 be 14 okuzeevaamu ogule kale kasanvu piece bile solo kuyisa mwezi abamu kibasumbuwa n'okubakalubiriza obulamu so n'olwekyo abantu nga ne bavuddeyo ne projects nga zino yambe gwanga ne oba okute 10 liweeyo bamutwalo ogule padi 3 ojja kuba oyina omwana gw'owadde omukyalo ajja okusobola otambula emyezi nga 6 nga tazeemu kubonabona na pads abaana abasobole bangi mbyalo eyo tebasoma mu sizoni za munaku za menstruation periods ezo batera nnyo suba ennaku ezenye 5 nga batonya olw'ensonga nti baba munange tebalina pads how together so wena gy'oli weyunge ku Sheebah Karungi to make sure nti abaana bana Uganda bafuna pad ate ebintu bitambule nga biri kiri nze wasoma Emmanuel.